Oluvanyuma la minisita akola kubuno na guli engineer Abraham Byandalo kusindikibwa kwa alimanda kumere ruzira kumisango jwa kubula nkanye nsimbe zokola lugudo lwe Katosi bombi abirimu na noko esobi wa ofisi ye abantu mu kitundu kya Kikirira betemye mu kumisango gyaza abamu wagira basibe bakungubaga nga bagamba nti omuntu wabo okugalirwa birimu kobane waliwe kobane okusangula luwero kumaku ya Uganda la mule kangu wenyeo chikwenge umaka wa mkute Byandalo ya Rwanda nila luwero chinagenda angabuli wamubuli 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 mbaka wafenga mamusuka bana basangi duanga wafumbobu jino kuwate bipande batageze zanti omuntu wabo kusindi kiweru zira chimufiriza kubanga mkubala muya ndisubo kwe simbao mkulonda kwa bili kumina mkaga echo chitu lagandu fengaba na luwero msai wafakwai Bategeza nti tebafiiriddwako wadenga ekitundu kyabwe ekyeluwero kyekyaleeta gavumenti mu buyinza ng'era basala ennyo mu kuwagira ekibiina kya NRM nga tebalaba nsonga lwaki bamusiba Tabu tu serwe. Wadenga bano babadde bakungubaga. Atabala bamuteredde akaka. Nga bagamba nti kalabe kuba ssente z'omuwi w'omusolo nnyingi zize zibulankanyizibwa. Nga buli akwatibwa beerimbika mu byabufuzi. Nga twogerera wamu ng'eddoboozi lya bannaluwe. Mwe Byandalo avunaanibwe. Taagala bantu bekitwale nti olw'okuba baasibye Byandalo. Nti ati bamusibye lwa byabufuzi. Aa omuntu aba yabba. Abera yabba they are twaliza nyo kulaba ngabyanda ala teye muki ye mupi bategeza nti okunonyereza nga kuwedde ne kizuri wanti yaziria agalirwe emyaka kafukunya kubanga bakoya ababbi bo abeka tosiba sibye mukujaganya nga bagama nti ekyakoleddwa okugalirwa minisita Byandalo ne banno okuli ingini ya sebu gachimeze Jose Mugoba ne Apollo Senke tagambye okuli ya kampuni ya Utawe empewo kirungi kubanga banji kubo tebabalirira nga sente zaabwe olw'okuba sendera ibanja byabwe n'abantu baagala kubasasula Byandalo bavuze piki mu ngeri y'okujaganya nti era kale Robin Anantale, Mugema Ishaka ne David Musi, bewakusakide guli lino, kwa Bukedde TV.